tuba ne programu eno Ttaka yenyaffe nga ekigendererwa ekikulu tutuukiriza ekiragiro kya Ssaabasajja byatulagira okusomesa abantu be ensonga z'ettaka kuba abantu ba Ssaabasajja babadde mu kubonaabona mu kukaaba mu kubasengula n'ensonga endala naye ng'ekisinga okuba ekikulu kwe kubeera nga abantu be basengulwa ku nsonga oba oliawo ez'obutamanya. Olunaku lwaleero mu programu eno Ttaka yenyaffe njagadde ndeete munnamateeka naddala nga tutunulira ensonga lwaki emirerembe gisigala ku ttaka buli kaseera naye ng'ate waliwo oba oliawo engeri omuntu emanyiddwa gy'alina okufunamu ettaka. Ndi ne Kanso Nalukoola okwogera ku nsonga eno. Kirabika ebigambo byange biyambako ku bannansi eyo gye muli y'ensonga lwaki banziza entakera tubeere nga tuwayaamu. Mwebale nnyo emirimu gye mukoze nga mugikolera ku ttaka. Ndowooza muzuula buli kaseera obukulu bw'okukuuma ettaka n'oddikozesa obulungi. Yenno singa mwongeramu amaanyi mu nkolagana ennungi mu abakozesa ettaka endooliito ne zikendeera. Naye bangi musigadde nga mukyali mu kukaayana mukaayanira ettaka ne muba abamu ne mutuuka n'okwejja mu bulamu bw'ensi olw'ettaka so nga ate tusobola kukkaanya ngeri ki gye tusobola oddikozesaamu ffenna ne tukulaakulana nga tewaliiwo anyigiriza munne. Ekisinza okulemesa enkaayana ku ttaka okuggwaawo kivudde mu abo abalikozesa naye ne bagaana okukkiriziganya nti tuteekwa ffenna okukolera awamu bwe tuba nga tukozesa ettaka lino. Ettaka ojja kusanga nti buli aliriko ayina obwannannyini obwawukana ku bw'omulala. Ojja kusanga nti bwe kiribeera ettaka nga lya Mailoland waliwo alina ekyapa naye ate ku kyapa kye kimu ekyo gwe ky'oyina ojja kusanga nti ettaka lye ate waliwo alinako ekibanja. Ayina ekibanja ayina obuvunaanyizibwa bwe bw'alina okutuukiriza eri nnyini ttaka. Nkyova olaba okuva edda twalinanga obusuulu n'envujjo nti nnyini ttaka yaweebwanga obusuulu bwe butaabanga busuulu ng'aweebwa envujjo. Envujjo nga kiva mu kigambo okuvujjirira. Bwe walimanga gamba ebijanjaalo ng'okwata endebe n'owaako endebe y'ebijanjaalo eri nnyini ttaka ng'omuvujjirira akwagala obeere muganzi gy'abali osobole okusigala ng'oli ku kibanja ekiri ku ttaka lye. Ekigambo kibanja kiva mu kubanja. Nabwe ekyo gw'alina ekibanja manya nti olina obuvunaanyizibwa bw'olina okutuukiriza olw'okubanjibwa okwo. Mu ngeri y'emu era ku ttaka kwe kumu okwo kusobola okubaako omulala alina olukusa okukozesaako gamba ng'omupangisa. Omupangisa singa abeera ng'akozesa ekyo ky'alina olw'obupangisa bwe mu ngeri ennuŋŋamu tagenda kufuna bugugulano n'abalala. Olumu ojja n'osanga ng'era oyo omupangisa katugambe ayinako ekibanda kya sineema n'oyo aba yafunye akatiketi akamuleeta okulaba sineema naye ayina obwannannyini ku ttaka okwo naye obubwe bwa ssaawa 2 oba 1 eza sineema ebbanga lyamala nga sineema gye yasasulidde tennaggwaako akyayina ebbeetu okubeerawo awo. Singa sineema amala n'agiraba neggwa atambule aveeko ku ttaka ly'abandi. Kale obuvunaanyizibwa obwo n'eddembe eryo lye tuyina okunyumirwa nga tulina engeri gye tulaba nti kanneewole eky'olunyaanyimbe nga tuli balansinga nti gwe nyumirwa naye okunyumirwa kwo kuleme kulinnyirira ate eddembe lya mulala. Obuzibu bulala we buvudde beeba abafunye ebyapa naye ne balowooza nti bw'ojja n'ofuna ekyapa newankubadde osanzeeko abasenze ku ttaka gw'olina ebbeetu okubaggyako bagende nga tebasasuddwa so nga ate bw'obadde ogula obalabye nga kwebali ng'ate amateeka gagamba ti omuntu nga tonnagula ttaka sooka omale okwaza mu kkakkalabizo ly'eby'ettaka ozuule ettaka lyani ly'ogenda okugula. Bw'omala ekyo gula omupunta ajja apunte
olabe ensalo z'ettaka. Bw'onaalaba ensalo z'ettaka lino ojja kuzuula oba kuliko abasenze. Buli ky'olaba nga kiriko ebibuuzo buuza ofune okuddibwamu. Okugeza bw'olabako akasiisira buuza akuguza kana akasiisira nako kako kajjako katya. Singa akuguza abanga yakkiriza omupakasi we azimbeko akasiisira, gwe n'okakutanda n'omala ogula nga tomaze kuwuliziganya na mupakasi ono yazimba akasiisira, oyinza okutuuka okukozesa ettaka lino ly'oguze ne likulemerera olw'okubanga waliwo gwe wasangako ng'eyali nnyini ttaka ye yamuleetako ate tasoose kumuggyako gw'olyoka okozeseewo. So ate bw'oba walondoola n'ozuula zonna embetezi eziyinza okujja byonna ne bimala okutereezebwa, olwo osobola okukozesa ettaka lyo nga teriyakugambako. Weebuuze ku balirwana, weebuuze ku b'obuyinza abatwala awo. Bw'aba akuguza ettaka nga mufumbo, weebuuze oba lyerina ettaka abantu be lye bakozesa. Kuba mu nsangi zino waliwo obuwaayiro mu mateeka agafuga eby'ettaka obugamba nti oteekwa okumala okufuna okukkirizibwa kw'oyo bw'aba omwami w'ono atunda oba omukyala w'ono atunda ettaka nga terinnatundibwa oba nga terinnasingibwa. Waaligula ettaka ku musajja ng'omusajja mufumbo ng'awe babadde balimira muwogo, ogenda kutuuka okukozesaawo omukyala alyoka akuba enkanda ng'agamba wano we tujja ekyokulya, ate ogulawo otya nga ffe tetukkiriza. Kale na bwe kityo kirungi n'onoonyereza nga tonnagula ttaka. Bw'oba oguze ettaka n'ofuna ekyapa nga kuliko abasenze oba toyina buyinza bw'ofunye busukka ku bw'oli gw'oguzeeko, bwe kuba kuliko ab'ebibanja era olina kutuula nabo mwogere nga waliwo enkolagana wakati w'ow'ebibanja n'ow'ettaka, so si kubagoba baveeko. Embeteza weevudde be babazze nga tebamanyi nnono ya kubeera nannyini ttaka. Bo bwe bamala okufuna ebyapa ne balowooza nti oleeta agasajja agakambwe ne galyoka gawalaawala abali ku ttaka ab'ebibanja n'obasuula eri, so nga ate olidde kamanye ng'akoza n'owebbwa kuba gwaguza ettaka nga kuliko ab'ebibanja. Ebiwandiiko bikyukana okusinziira ku bwannannyini bwa ngeri ki bw'oba olina. Omuntu alina ettaka gamba erya mayiro, buli lw'oyogera mayiro land nga bwe kyogerwa mu Lunyaanyimbe tuba tulowooza ku kyapa. Ekyapa kirina kuba mu mannya go olyoka ogambe nti eryo ettaka liryo. Ne bw'olifuna ekyapa n'ofuna ne transfer forms n'oziteeka mu kyapa naye n'okissa emitwetwe n'obeera ng'okissaako omutwe, naye ng'ekyapa ekyo tekizze mu mannya go, obwannannyini obwenkomeredde obufunibwa nnyini ttaka oba tonnabufuna, kumpi oba ofaanana ng'ow'ekibanja. Omuntu anaafuna ettaka erya mayiro atuuke n'okufuna ekyapa ateekwa okuba nga bino abirina. Ekisooka, endagaano y'obuguzi ekolebwa wakati w'atunda n'agula. Ekyokubiri, transfer form ene gye bataddeko omukono, atunda ng'asalawo ettaka likyuke live mu mannya ge lidde mu mannya g'ono aguze omupya. Bombi bassaako emikono era ne bajulirwa. Bwe basasula omusolo olwo ne batwalayo ekyapa mu kkakkalabizo ly'ebyettaka, registra n'akyusa ettaka eryo ne liva mu mannya ga mukiibi abadde nnyini lyo ne lidda mu mannya ga nalukoola omuguzi omupya. Olaba ekyo ekiwandiiko ekyapa bwe kiri ekikulu. Lwaki endagaano nkulu? Endagaano nkulu kuba yeeraga engeri gye wafunamu ettaka eryo. Kaakati ate bwe kijja ku kibanja, ekibanja nakyo bw'oba okigula era nawo wateekwa okubaawo endagaano. Naye mu nsangi zino etteeka ligamba ow'ekibanja bw'aba atunda ekibanja ateekwa okufuna olukusa okuva eri nnyini ttaka.
kale nabwe ekito kyali badde kirungi endagaano eyo ng'omugave Mukiibi atunda ekibanja kye ng'akiguza Luyimbaazi na Lukoola kubeereko n'omukono gw'ow'ettaka ng'akkiriza Mukiibi okutunda ekitundu ku kibanja kye oba ng'atunda ekibanja kye bwe kutabaako mukono gwa nnyini ttaka gwe bayita landiroodi mu Lunyaanyimbe obuguzi bwandibwa obufu era singa bakuwalaawala ne bakutwala mu mbuga z'amateeka osobola okufiirwa ekibanja ky'obadde osigazzaawo kyonna obuguzi ne bulangirirwa nti bufu osobola n'okusindikibwa mu kawome osobola n'okusasulizibwa engassi oba byombi okutwalibwa mu kawome n'okusasuzibwa engassi kale nabwe ekito kyalibadde kirungi endagaano n'ebeerawo ey'ekibanja ate nga kuliko omukono gwa nnyini ttaka singa ettaka lino obeera ng'oyagala liizi esobola kufunibwa okuva ku oyo ayina ekyapa kati nga nze wano nyina ekyapa kya Mayiro naye ne wajjawo omugave Mukiibi ng'ayagala okufunako liizi atulaba eyo liizi bwe bwannannyini bw'ofuna ku ttaka naye nga bo buliko ebbanga eggere emirundi egisinga gitera okuba emyaka 49 oba 99 kiba kitegeeza nti ofunye ekyapa naye ekyapa kyekyo obwannannyini bujja kutuuka buggweeko busobola okuzzibwa obujja oba busobola okukomaawo ebbanga bwe liba liweddeko ettaka eryo liddira nnyini lyo oli eyakuwa liizi kakati awo nawo waliwo ekyapa kyawo era nakyo kitambula n'endagaano nga tonnafuna kyapa kya liizi musooka ne mukaanya essente mmeka z'onaamuwa ate ne mmeka z'onaamuwa buli luvannyuma lw'ekiseera kuba waliwo essente z'obupangisa ezisasulwa bwe wabaawo liizi waliyo n'ettaka eddala bwe libeera lya freehold era nakwo kubaako ekyapa emirundi egisinga freehold ezo zitera kuva mu ttaka eribeera nga gavumenti yeririna munnansi oba omuntu omulala asaanidde asobola okusaba ne bamuwa ekyapa ne kimukolerwa ku ttaka erya gavumenti eriri mu mikono emirundi egisinga libeera mu mikono gya Uganda Land Commission ne bakolera ekyapa ekya freehold awalala ettaka olumu libeerawo ng'abantu bonna balirina balikozeseza wamu mu bitundu ebimu eby'eggwanga awo olumu kiba kizibu okuba n'apa oba ekiwandiiko okuggyako oyo aba asabye n'alaga nti asaanidde okufuna ekiwandiiko ekiraga obwannannyini obwo buli biwandiiko ebikolebwa ng'oggyeko endagaano ekolebwa wakati w'abantu gamba ng'ey'okugula ekibanja oba okugula ettaka esobola okukolebwa ew'abalooya oba ku b'obuyinza b'ekitundu oba wonna we muba mutudde ne mukkaanya ne kubaako abajulizi naye bino nga ekiwandiiko ekyenkomeredde gamba ng'ekyapa oba kya Mayiroland oba freehold oba kya liizi ofiisi y'ebyettaka eyo egwa wansi wa ministry eya Lands, Housing and Urban Development eyo ministry yerina obuweereza obwo era be bawandiisa abannyini ttaka abajja gamba ettaka liva mu Mukiibi lidda mu Luyimbaazi tosobola kufuna kyapa nga watuddeyo ewammwe n'okyusa wabula okuggyako ng'omaze okugenda mu ofiisi y'ebyettaka kyekimu ne bw'oba ofunye liizi ku ttaka ly'omuntu era olina kugenda mu ofiisi y'ebyettaka n'osasula omusolo olwo ekyapa ne kiryoka kiteekebwa mu mannya go era teriyo kyapa kisobola kufuluma nga tekiyise mu ofiisi ya byattaka yeewali abakugu abasaveya ab'amaanyi abasobola okukola ebintu ebyo ne bw'ogula omupunta omusaveya n'ateekateeka bulungi ekyapa kyo kuba osobola okugula ettaka nga ttaka lyange lya acres 5 naye nenkuwaako liizi nga ya acres 100 era omupunta bw'ajja n'ateekateeka ekyapa tekisobola kukkirizibwa kigambibwe nti kino kyapa kitongole okuggyako
ng'ab'ekkakkalabizo ly'eby'ettaka abagwa mu minisitule eyo gye njogeddeko be bamaze okussaako emikono. Kasita ekyapa kisangibwa mu mannya g'omuntu oyo amannya mwe kiri yenna nnyini ettaka okutuusa nga gwagamba nti ono erinnya lye okugenda ku kyapa ekyo yayita mu lukwesikwesi mu lukujjukujju mu kukuutiza era emitendera gye yayitako mu gijjudde obukokkoliko gwalina okukikakasa ekyo. Okutondawo ebyapa mu ngeri eyo ey'olukwesikwesi kijja lwa mpisa mbi, busiiwuufu bwa mpisa, bulyake, bukenuzi, bulabbayi, buli buhanguzi ebivaako ebyo. Oba olyawo olumu kukola mirimu mu ngeri ey'ekibogwe ekunukidde. Naye bwe kitaba ekyo tewali butya bwe waalitondeddwawo gamba ekyapa ekirala ng'ate waliwo ekyapa ekyasooka. Ekyapa okutondebwawo ekirala oteekwa okukakasa nti kiri kyabula oba ebiyenje byakirya oba amazzi gakyonoona olyoka otondewo ekyapa ekirala ku ttaka lyerimu. Tekikkirizibwa kuddira ttaka erya mayiro ate n'otondawo ekyapa ekya freehold. Erya mayiro lya mayiro n'erya freehold okuggyako era ng'obikola mu ngeri ya bubbi bulyake. Tekikkirizibwa kutondawo kyapa ekibadde ekya lease ate n'okifuula ekya freehold okuggyako ng'abaakuwa lease bakukkiriza. Kisoboka bw'obanga wali wafuna lease katugambe okuva mu Uganda Land Commission n'oba n'ensonga z'owa nti osaanye okubanga ettaka eryo olifuna mu ngeri ey'enkomeredde, olwo n'olyoka osaba ne bakyuse yali leasehold n'efuuka freehold. Kikkirizibwa ng'oyise mu mitendera emituufu n'osasula n'emisolo egyetaagisa. Era naye si kyangu, sinakindi tekisoboka kugamba nti eyali lease ku ttaka lya mayiro ogifudde ate kaakati freehold. Bw'oba obadde wa lease ku ttaka lyange erya mayiro, bw'oba olyagala olitwale lifuuke liryo mu ngeri ey'enkomeredde, olina kujja wange n'onsasula n'enkyusa ekyapa kiri ekya mayiro n'enkikuwa, olwo n'olekeraawo okuba owa lease n'ofuna obwannannyini obw'enkomeredde. Emitendera emituufu bw'oba ogiyiseemu togenda kufuna mutawaana. Kakati ndaba nti abaaleeta etteeka kuba bw'osoma constitution akawaayiro ak'Ebibiri-37 kalaga naddala awo mu katundu akookusatu engeri gye tusobola okubaamu bannannyini b'ettaka oba obwannannyini bw'ettaka bwe buba. Mwemwe omuli kye bayita mile, mwe muli freehold, mwe muli leasehold. Ebyo byonna byajjawo olw'okubanga ffenna tetusobola kwenkanankana. Osobola okulaba awantu ku luguudo lw'essaawa ya Queen ng'oyagalawo okukolerawo emirimu, naye nga waliwo ayinawo ekyapa ekya mayiro ng'ate si mweteefuteefu kikuguza, naye ng'ate mweteefuteefu okuwa obeereko okozeseewo akabanga, ng'era bwe weegomba okusula emunyonyo naye nga tonnafuna ssente zigulayo, nga ky'osobola okukola kuba mupangisa. Kale nno tosobola kufuna ky'otakoleredde. Bw'obanga oyagala okusula emunyonyo nga tonnafuna ssente zigulayo, genda opangiseeyo. Kati kiba kikyamu okugamba n'ozukuka n'ogamba n'olwokuba ndi minisita, buli muntu asula mu nnyumba waasula asaanye atwalewo wabeere wawe. Waliyo asobola ekibanja kyava alina okuba n'ekibanja, asobola obupangisa abeere na bupangisa, asobola mayirolandi afune ekyapa kye. Bw'oba oyagala okukyusa ebintu bino olina kugenda n'okyusa amateeka, kuba amateeka ge gaakola ebyo bibeere. Tewali minisita alina buyinza kukyusa mateeka
okujjako ng'aleese ennongoosereza gy'ayagala oba ebbago n'alitwala mu ssetteeserezo amateeka gye gakolebwa paalamenti. Olwo n'alyoka ajjawo engeri eri ebaddewo n'aleeta engeri empya. Naye bw'oba okireeta oteekwa okulowooza ku ddembe ly'abantu, kubanga constitution ya Uganda akawaayiro aka26 kagamba tewaliiwo anaggibwangako kintu kye okuggyako nga yakkiriza kimuggibweko oba ng'asasuddwa omuwendo ogugyawo n'alyoka ekintu kye kimuggibwako. Kebeere gavumenti terina lukusa luggyako muntu kintu kye nga tasasuddwa, okuggyako nga eyolesezza nti ekintu kye tukikuggyako mu kiibi gamba ng'ettaka ku lw'obulungi bw'eggwanga lino tugenda kuyisaawo oluguudo oba tuzimbewo eddwaliro oba ku lw'ebyokwerinda by'eggwanga, naye ate buli aggyibwako alina kusooka n'asasulwa omuwendo ogugyawo ng'ekintu kye tekinnatwalibwa. Kale onookeera otya ogambe ti omuntu abadde n'ekibanja kati aweebwe ekyapa, ekyapa ekyo kiggibwe ku nnyini ttaka nga nnyini ttaka tasasuddwa? Minisita oyo asaana kuwa amagezi nti bw'aba ayagala bannyini ttaka baggibweko obwannannyini bwabwe mu byapa, basooke basasule bannyini ttaka abo, olwo ebyapa byabwe biryoke bibaggibweko biweebwe ab'ebibanja. Bassebo ne bannyabo abali eyo, mwebale nnyo okutuwuliriza n'okutulaba. Singa tubadde wano nga twogera nga temuliiyo eyo, twalibadde tumala biseera ng'oyo alinda ennyonyi ku mwalo, kubanga ennyonyi erina kulindibwa ku kisaawe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ttaka yennyaffe bwetyo bwegenze, kakasa nti osobodde okuyigamu ebintu bingi, ate era bw'ona obigoberera kakasa nti ojja kuba mu mirembe myereere ku ttaka lyo era nga togenda kutaataaganyizibwa.